nga enkola yange wetera okubeera njagala nnyo okukiikirira omuntu wa bulijjo, omuntu oli atandikirwako alowooza nti munnange okubaako kyokola olina okuba nga oli mu bede. Nedda, nakyaddeko olunaku olwaleero mu maka, mu nkambi, mu area eya Sozo Property Consultancy. Bano nno mukwano gwange wali owidde ku kigambo ky'oyita kasavu kanyama, okuba ejjinja limu n'oleeta ebinyonyi by'emitwalo egiwererako ddala nti bw'oyingira wano oyagala byattaka nga tukusootinga, oyagala ntebe nga tukusootinga, oyagala bufaliso nga tukusootinga, dressing mirror nga tukusootinga, tukuwa buli kintu. Real estate mwetuli furniture tumugenderamu ddala. Kati gwe mukwano gwange ali yatulaba, kiki kyoyagala okulanga waliyo kitya uga birayika byabagagga. Nedda, ku Sozo Property Consultancy nga tusangibwa Kireka Kamuli Road. Jangu nga bwoli tebikoma mu kanisa, jangu tukukwasaganye naawe ogenda kututya otubulira kiki oyagala kutandikira ku mmeka nga tukubwira nti omutendero guli bwe guti ne bwe guti. Jangu gwakwata akasente koyita akatono kagenda kumalirira kakuwadde ekintu ekinene. We nabira ono olunaku olwaleero mukwano gwange nga njogedde n'abakugu mu by'ettaka n'abakugu mu bya furniture. Onogenda okumaliriza ng'otuletedde ssente ezitandika ng'enkeera otwala kisofa nga luli ozimba. Hey, beera landlord naawe mu mulembe guno oguliko mu ngeri ey'okusaaga ng'ekintu okisasula ng'asaaga ate n'okimalayo. Olunaku olwaleero tovaawo wonna wasinzidde okuba nga otulaba, leka twegatteko tunyumirwe TV nga bwe twegattako. Mbagala nnyo. Kaya wano wenyimiridde ndine ADRINE ono nno ng'omu ku bakitunzi b'ettaka. Yensonga lwaki nkuleetedde vibe nga yattaka, oba osika capati oba ovuga takisi oba oli wa boda, wano tuyina ekifo kyo ekisobola okuba nga tukwasaganya ku kasente ak'okusonda, nasobola okuba nga ate nawe tukufunira poloti ng'etaliiko nkaaya. Nawama ADRINE nimbye. Nedda mukwano. Njagala obabuulire abatulaba. Abatulaba nsooka balamusako nti mwasibye mutya nti muli mutya. Kansubira nti muli bulungi nnyo nga mukyala Fifi w'abagambye ab'Oluganda. Ettaka teririiko nti oba oyina oba toyina owooluganda, zonna z'oyina mukwano tuzaaniriza. Tutandikira akasente katono nnyo nyini ddala. Okay. Kaakati nga mutandikidde kasente akatono, ndesa akasente kange akatono mumaze okukakwata ku Sozo Property Consultancy. Ettaka lyange lyemunguzizza nzimbirawo mpita abakikale tukola pate ntandikira ku kyokola. Bw'oba akajja no ku Sozo Properties tuyina ka deposit akatini kini ddala ke tutandikirako. Bw'oba okoze ka deposit akatini tutandika ku mitwalo 10 okutandika. 5-10? Yeah. Tutandikira ku mitwalo 10 okubanga osobola onyingira ettaka wano mu Sozo Properties. Wabula oba owezezza ebitundu 7 ku buli 10 okola bino wammanga. Osobola okulimako emmere n'oba nga tokyatawana nti ngenda gula mmere. Nga ndese ebitundu 7-5 ku buli 10. Nima emmere yange oba emala emyaka 3 oba emala emeka mba nnima. Iye. Oba osobola ddala. Oba sekyo osobola okubanga oyiwako material. Nenkuuma ekyange n'okuuma ekikyo nga buli wempitawo nnambulako. Bulungi temuŋŋaana kuyitayo wadde kiro. Mukwano. Bantu babuulire. Ekirala mukwano owezeza ebitundu 7 ku buli 10 akapandeko kaluma okulaga nti mukyala gundi yasasudde wano. Obwannannyini mba ntandise obuwunyiriza. Obuwunyiriza ddala ddala bulungi nnyo. Simanyi gwe munanga tulaba bw'oŋŋambira nti onoolema okufuna ettaka. Ku mulembe guno ogenda kuba ng'okuba ssimu ya mukyala ADRINE eyo gy'olaba eyitawaawo. Ku sikuriini yo mukubire omugambe nze ninawo ekyabiri kyange tutandike kubanga munnaye enkoyo obupange. Kaakati muntutte okulambula. Maze oddirambula ndyagadde. Nsasula ntya? Nyangu nnyo. Ekiswanikibwako dada osobola okujja no ku ofiisi zaffe Kireka Kamuli Road. Bane ekyo mukimakinga tulina ofiisi eja eri Kireka Kamuli Road. Woka osobola okujja. First deposit yaffe ebeera ya mitwalo 10. Naye ate tekikulobera ggwe kubanga ogamba nze nina akakadde kange kankokyeyo. Oba nina obukadde 10 kambookyeyo. Buli omu mu kategori eyo nalina gy'alimu tukwaniriza. Gwe muvubuka atulaba mukwano gwange lwaki nesibye ku bavubuka kubanga tulina endowooza nti sooka oweze ssente olyoke ogula ettaka ate nga teziwezeka. Bano bakugamba jangu ku Sozo Property Consultancy basobole okuba nga bakwasaganya mu mbeera z'ettaka. Tovaawo nkyakuleetera abakugu mu by'ettaka. Kakati mukyala AMINAH njagala kujja wano ku Sozo. Kampala simumanyi bulungi nfubutukidde sayidi eno eziriko paaka. Ntambula ntya okuva mu kibuga okutuuka wano Kireka? Yes, okuva mu kibuga oba okutte taxi park ya old oba new mubeera mu taxis ezijja direct park wano Kireka ku nusu 2000 zokeza Uganda baba kutuusa wano Kireka. Just oyambuka bwambusi wano ku Kamuli Road ojja kuba otusanga nga Sozo Property Consultants offices zaffe weziri ate ne wetukwasisiza emirimu emirala ng'okutunda furniture. Muna kati nze namuna nga njire kuviira idinda nga nzija ku Sozo Property Consultants nze ate ntambudde ntya kulaba nga mbatuukako. Ogenda yita wano mukono
ogwo wano enambole ojja kuba mangu nnyo olitireka era nga just wano okuva ekireka ku stage oyambuka ku Kamuli Road ojja kuba otufuna ne bwe mbuza bubuuza nga ntuse ekireka weewaawo tumanyikiddwa ku ggwanga lyonna ya Uganda n'okusingawo. Okay, so gwatulaba otegeddewo okusanga baganda baffe aba Sozo Property Consultants bw'obanga obuusebuuseemu enamba y'essimu eyo giraba ku screen yawo mukubire Amina asobole okuba nga akunnyonnyola ensonga eno okusingako awo. Weewaawo bajja kuba banfuna butelevu. Kaakati munnange Amina nkubye akasimu kange Amina lo njagala genda ku ttaka ninamu akasente kange njagala kulambula nga sinnasasula nsasule kyendabyeko mugenda ddi tubasanga ddi tusisinkanawa era neetaagisa ki? Yes, omulabi omulungi oba ogenda kujja wano ku offices zaffe tusangwa Cheka ku Kamuli Road wetuviira ddala direct okugenda okulambula. Tulambula buli lunaku okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya paka 12 ez'olweggulo. Tulambula buli lunaku ssaawa ku ssaawa. Yes, okulambula kweweerere jangu tuvisitinga wano ku offices zaffe tusobole okuba nga tugenda nga tulambula ettaka weesimira ofune kyoyagala. Okay, kati nze ayagala ogenda olambula ngenda nina kifaananyi kimbwongo ttaka ttono kuba mpulira sente zammwe si nnyingi nnyo tezitiisa oba eriyo neddene. Ettaka tutundira ddala paka ku size yona gy'oba olowooza. Naye njagala yika 2 kisobokera ddala. naye njagala 10 kisobokera ddala wano ku Sozo Property Consultants. Okay, bwatulaba ogenda kubanga okuba ennamba ya simu ya Amina wansi awo asobole okuba nga akutwala olabe ettaka okusinziira ku bunene bw'oyagala wano ku Sozo Property Consultants kugamba nti ensawo yo gy'olina we can accommodate you. Wagenze n'ongamba mwami Apollo nti nno munnange bw'omala okujja ewange ompa ku ssente ng'otwala ebintu byange naye si kiwa nti oyinza zimpeera awo neetaagisa kiyinza okunziggyako ebintu byo ekikakasa nti nno nja zikuwa. Madamu Fifi omuntu yenna ali eyo ng'alina kyatunda ife tujjeewo ne tukkaanya ne tugala tuguze kino ne kino twadde kino ne kino naye tetwagala tugule ekintu bajje bagaye mwabbye atuguza ate babba kati tuba tukwetaaga gwe nga gwatuguza olina ID yo national ID ndaga muntu yange ofunireyo abantu nga omu 2 abajulira nti entebe ya Madamu Fifi era mbaddewo ng'agibaguza si mubbiye so si receipt ne receipt ya probably oba oyina TV electronics kebe sofa kwena receipt yayo gamba ne receipt yange yino okwongera okukakasa naye otugamba nti receipt yabula osobola tugamba nazigula wagundi wano musobola okuddukayo ne mubuuza waliwo nze atera otikka ebyange ne ngamba nabireeta naye abinidde mu bbanga liweze naye byange nze neetaagisa abajulirwa bali kati abo abajuzi tubeetaaga naye byonna biba toyina receipt tukola akalagaano owandiika n'otugamba kati mbaguzizza n'osayininga naye gye tuwaffe n'asayini. Okitegedde gwagenda okuba ng'oguza Sozo Property Consultants ebintu bye weetaaga okuba nabyo olina okuba ne receipt in case nga weeri olina okuba n'abajulirwa olina okuba n'endagamuntu. Ndagamuntu abantu bali bazinyoomo zifuna giwunye muzinoonye tusobole okuba nga tubagulako ate ebintu. Tweyanziza nnyo gwe atulaba mukwano gwange Madam Maria beera ng'omukubira ku simu ejo labiyita ku screen yo asobole okuba nga akuyamba mukwano togula 25 kwa 25 n'osaba ebisenge 8 ojja kuba otunoonyeza bizibu. Maria. Yes, Madam Fifi. Ogamba otya? Ndi bulungi madam. Nina yensa 25 kwa 25 ekyapa kyange kimaddi. Ekyapa tutandikira oba oyagala ekyapa tutandikira ku 5 ku 10 okusobola okulaba ng'osobola okuprocessinga ekyapa okukifuna. 25 seerimba 25 kwa 25 kiyinza obutasoboka. Kitegeeza emanziramu oggula nnyongeremuko oba olina okwongeramuko wakatono okusobola okulaba ng'ofuna kwosobola otandikira okufuna ekyapa. Owonye ffenna abalina 25 tubale tukeera ku makya tuwe ebyapa tugomanyi kye waali tukoledde naye kati otegedde ali eyo nti olina kubeera nga olina 5 ku 10 okusobola okuba nga ofuna ekyapa. Kati okufuna ekyapa emitendera gino si mizibu mugindekera bamusobola okunnyambako era neetaagisa ki? Emitendera si mizibu wadde na mulundi n'ogumu. Emitendera tugenda ku Uganda Land Board then if you want oyagala nga kyapa oyongeramu just obukadde 2 owa 5 ku 10 Uganda Land Board nesasula milioni 2 milioni zo 2 zokka wezi ne bampa kyapa kyange mu ngalo nofuna kyapa kyo mu ngalo. Kati nze asukkako ku 5 ku 10 nkola ntya? Wasooka ku 5 ku 10 kati awo ebaddako ebeera 10 nze ku 10 then webaggwayo kadde nga 4 nofuna ekyapa kyo mu ngalo. Wenyimiridde njina omukyala gwe bayita MACKLEN agenda kuba nga atubuulira era ennamba y'essimu eyakakasa eyitawo yiye oba si yiye bwe mba munoonya mutandikirako oba nedda. MACKLEN tubuulire ennamba y'essimu eyitawo wansi yiyo oba yange?
Enamba y'essimu eyitawe yange. Okay. Omuntu asobola okuyitako n'omaliriza ensonga ze. Musozo Property Consultants gwokola mu department ya kinawe y'amataka. Nedda Madamu Fifi. Okay. Nze Musozo Properties ntunda furniture. Ebintu ebirabisa obulungi ennyumba y'omuntu. Gwe byolimu. Byendimu. Kati nga kano ka dining ke tuyimiridde. Nga kano. Benzi jangu okampa. Nga nkakuwa bulungi nnyo. Gwe ali otegedde nti mukano gwange ebintu webiri jangu tubeere nga tukuwa twagala tubulire mpona ntyo okunfera obufere buli ku social media mpona ntyo okunfera okwewala okufera enamba zaffe producer ali muzikulagaawo kituufu bye mulaga nammwe bye mulina nga tukyali ku kyobufere saagala ndaba akafaananyi ngambe man kana kantu bakaleese onkolere delivery nga ndi ewala nga kafaanana bufaananyi osobola n'okuggyako wano ku Sozo n'otambulamu n'olaba ebintu bye tuyina tewali kyabufere kyemulaga kyemutunda maanyi nyongera okujukiza namba y'essimu gy'olabaawo MACKLEN obeera ng'omukubirako n'akukwasaganya nze akuba essimu nga ndi wala nkakasa atya nti benkubira be bammwe kubanga nange nsobola okukwata essimu ne bagamba oli ku Sozo Property Consultant tubuulire tuzikimewa woba okubidde omukozi wa Sozo Properties waliwo tune eyitawo bw'okuba essimu owulira webale okubira Sozo Properties ako kafefeka tewalasobola kagabanako kasita nkawuliranga mu background omanya ng'oli ku kituufu aba tayinza kunfera tasobola ndowooza ekyo kitegere mukwano gwange nti bw'oba okuba essimu nga temulimu kantu ako dduka oba tosaba kudduka linnya booda kubanga bagenda zikutwalako weekwasa onenye abantu mugaba ebintu mpaka up country nze kale kangambe ndi akyoli ebintu tubireeta nze ali wano ali kukugamba nina omuntu namuwa ebintu mbalala olulimi ndiwulira kati ffe tetulina we tutatuuka abembalalako baagala MACKLEN so mukwano gwange otegedde kati mubireetayo oba wembalala ekagowera ku bwereere buli wamuko oba oli Aluwa Acholi Pakwaki eyo yonna tubikuleetera kuweerere oba nsasula y'akasente ka transport kabakako atulaba mukwano gwaffe otegedde ekiri ku Sozo Property Consultant bw'ogula ekintu kyo totawana kudduka around onoonya mmotoka ate simanyi gye zipaakinga tumukuleetera driver n'akuleetera ebintu by'oku mulyango mwewale kubanga mutuwagira tujja kubanga tubasavinga bulungi nnyo kaakati munnange owa famire nga njagalira ddala okumanya nti nze sitooko ze mugula zibeera waka wokka mugula kuba amaduuka mugula sitooko zammwe tutya empya nkadde nze mbeera na sitooko kyera mbeere naki okujja okutuukirira wabeerayo ababazi ababeera eyo nga balina sitooko yaabwe ababazi kati balina abantu bebagula nga balina ebintu byabwe naye nga biri mu good condition tubigula ako wakataddemu amaanyi nange ngene nkola ebbajiro nkuyite ono wa famire ye wenaaviira wano nga simanyi tovaawo omukono gwange gwatulaba tukyali ku Sozo Property Consultancy Timo omuntu ali eyalaba TV ayagala okuyingira Sozo naye bw'atya akirowooza bw'atya alowooza oba ttaka temulirina alowooza oba teririiyo lisangibwawo ettaka lyammwe tuyina ettaka mu bitundu ebyenjawulo ebyeggwanga buli luguudo oluyingira Kampala tuyinako ettaka ate kyo kirungi buli kkubo lyomanyi nti liyingira Kampala ne mu bitundu ebya mu north yonna tuba tuyinayo amataka azilonga zirijja e Kampala tuyinako amataka naye kati wemba mulina amataka buli wamu oyinza okuŋŋamba nti kati bw'obanga wadde tulina buli wamu tukyalina we tuconcentrate nze twagala liggwewo tukwatwale wali right now ettaka estates enjoyoto obulungi ennyo ate ezitambulirako business ziri mu bitundu by'emukono gwava e Kampala oyitira wano Kireka na Mugongo Sonde Bukerere nga otuuse estates nyingi tosobola bbanga ozimalawo so abali emukono kwegabali mu kintu abali emukono bolede bewangulira dazipoloti beerisankuli ate nga beeyi rayisi oba kitegeera so abali eyo bonna tubakubiriza jangu ku office ofune ettaka nina bupulaani obulungi obw'abavubuka obuliko omwana naga Fifi njagala ka pulaani yake nnyo n'ogizimbira mu bifaananyi n'ogimala nze ali ewala ku kyeyo sirina gwe neesiga musobola okunzimbira pulaani wenjibawa mugikuba eyo nga gye mba njagadde mbuuliramu ku nsonga kati ali ewala ku kyeyo ate kati ofunye baba weesiga Sozo Properties tuli company eri genuine ennyo mu bintu byonna properties ne real estate ate nga tuli bakabejja mugumu kintu ekyo so tulina ba engineers ba expert abamanyi ekintu kye tukola era ebifaananyi tubibalaganga zi video tuzibalaganga amayumba amayoyoto obulungi ennyo ne tusobola obanga tukuzimbira
n'oyo ali eyebweru abasobola ofuna ettaka oba kitegeera nga weesiga Sozo Property Consultants. Atulaba ku TV namba y'essimu eyo girabe eyitawo. Akubeko katikati. Abe ng'asobola okunkwasaganya ne muwa estates ez'enjawulo. Ne bupulaani obulungi. Bupulaani obwakolamu ennyumba oba otandika butandisi oba wakolamu oba osobola ofuna ekintu kyonna ky'oba oyagala. Eriyo omuvubuka agenda okwagala okukubira essimu eyita ku screen awalowooze hanze atanaweza ssente zaawamu nnyingi omubwami ono anankwasaganya atanduulire tantiise akoze atya omuvubuka oyo? Omuvubuka ali eyo example gye nnyinza omuwa ya muvubuka wa booda yakuba essimu n'aŋŋamba Timo nze buli wiiki nsobola ofunayo emitwalo 10 oba kitegeera nemwa ajangu ku Sozo Properties ffe tubimalanga oba kitegeera ne mugamba ogenda teekangayo 10 egibe emirundi 7 wali n'oyongerayo 5 emitwalo 7.5 ng'ofunye poloti ku bbeeyi eya wansi ennyo naye ng'ate ozza okola otya oteekayo mpola. Wow. Kizaamu amaanyi omuvubuka ali eyo otunda chapati oli mu taxi okola wuba oli mu katale munange jangu agulewo akawunti teekayo akasente koyita akatono wano ku Sozo Property Consultants bagenda kukwasaganya nawe ove mu mbeera y'okupangisa mukulukaye nawulidde nti poloti za wano temuziseera naye nkikakasa nga bambuulidde price naye njagala okumanya ku price gye nawulidde bunene bwenkana ki obwo nga ndabanga sente ez'okusaaga sente si za kusaaga yes ttaka tulirina ku bbeeyi ate ya layisi utandika ddala futi 25 25 sokoleke 25 ne wana 25 bulungi nnyo wajawe ennyumba 5 eje Uganda wajawe ennyumba ozimba ebisenge bibiri nofuna ate n'olujja ne toy n'abaana bo bazanyira enamba y'essimu eyitawawo ogiraba okubira mu kulukaye kayono waawano agenda kubanga kwasaganya bulungi ne bonoga mwana kaye kinaye era ajja kugira mu kinaye mumalirize ng'oli mu kusayininga mpapula za ttaka na kutwala bintu gwe munange atulaba kati ntegedde 25 kweri nze ayagala okulima nange mugenda kumpa 25 bulungi nnyo tukuwa naye ate tukuwa 25 tukuwa ettaka eddene osobola ate okulimira newe mba nzimba somero n'oba ozimba somero kitegeeza n'amanene agasinga ku 25 mugayina ettaka oyagala eka mmeka oyagala kulimirako oyagala lukalo oyagala lutobazi omanye entobazi tuziwa nnyo bakasitoma baffe bano mikwano gyaffe abaagala olima era mbadde ngenda kugamba kaye nkwate ensanvu zange mu 5 onsindike mu lutobazi mbonebone n'okuyiwa ettaka nedda madamu Fifi tukuwa lukalo kwogenda okuba nti ozimba ggwe ayagala okufuna erya 25 ku 25 ayagala okulima ettaka tulina ddene erya farming n'ebintu ebirala nnyo ate omukola bulungi atutegeka bulungi estates zaffe kirungi abantu bonna okuba nti abali mu mbeera ate ennungi oba oli ayagala kulima oba ate okusula kiki ekinkakasa obwannannyini bwebanga ddala tonfeze tukuwa wano ku Sozo Properties tukuwa endagaano edocument gye tukuwa okulaga obwannannyini obusembayo ate ku kibanja tukuwa ndagaano gye tukolera written agreement wano ku Sozo Properties wetugikuweera muganda wange kuba enamba y'essimu eyo ogiraba eyitawaawo mwamikaye akutwala 25 gwe tukusootinga ayagala okulima tukulage woolima ayagala essomero tukuwambuse wooliteeka tukuwa ekiwandiiko kyo fuwano tetugaba mbalusu oba mpewo kakati munange GLADYS njagala okumanya maze okuyita omukyala ow'omukatale akubidde essimu yiyawo eyitawo nakugamba naye GLADYS okugula ngenda gula naye nze mbalirira kattulansipoota bantwalira mmeka okuva ku maini okutuuka estates we ziri bakutwala nusu ora loka bw'oba olinya taxi kozi taxi gye ziri sooka oleke ng'ate abakyala bali mu kintu manyi numirirwa nnyo abakyala kati bazuukuse 10 lokka kitegeeza n'okutambula nsobola watambudde dda just kimu 2 oba otuuse wali poloti yes atugenda kugula poloti kubanga abantu basinga tutya nnyo okugula nti transport mungi mukyala gwali eyo jangu wagulire poloti mukwano gwange nga transport omutegedde nti ogenda kuva ku mulimu ng'akoolukumiru kwawe kali oba toyagala koonoona onookalamu enki ekyokulya tambulawo ogende otuuke ewaka asookera n'agamba kantambula mpolampola paka wentuuke wange kakati GLADYS munange njagala kumanya kuba bwentunulira ebintu bya Sozo Property Consultants bya magic biringa ng'ebyokusaagamu ate nga biri serious ate nga bya ddala mutunda ttaka kikaki ettaka lyetunda lya Bwakabaka nti Kabaka land mutunda lya Bwakabaka lyokka oba eriyo n'ettaka ery'obwannannyini tutunda ttaka lya Bwakabaka mainly lwa nsonga ettaka eri affordable eri buli muntu wa wansi nti asobola oddi accessinga ate liri mu bitundu bingi eby'eggwanga ate abantu basobola oddifuna kasente akatono nnyo ne baba mufuna mpola asobola odyewangulira kakati mu bintu ebimu byendabye ebyanneewuunyisizza mu ttaka lyammwe mulina obupande butegeeza ki obupande obwo kitegeeza nti client aba asasudde
ate naye batamazeeyo tumuteramu akapande ke. Okay. Yes, for easy identification. Tine wabaze nagamba amaze emyezi gyange nagula ettaka lyange ne nditeeka eyo. Maze emyezi gyange eja ebiri seddangayo. Ne wajja nagala Sozo Properties nzize muntu ettaka lyange weriri oba kale ka netwale. Kyangu nnyo okugamba nti nagula wano. Kuba abalabawo erinnya lye. Abalabawo erinnya lye ne plot number ye ne size ebeerako. Muteekako erinnya amanya g'omuntu oyo ne muteekako plot size ne muteekako plot number. Buli kimu kibaako. Kati obituuka ku nze nga naguza akataka kange saagala bamawulire kujja munkola mutya ate gwe naye tetukuterako na linnya lyo tufune nnyo ola nti gwe Fifi tukuterako Fiona kozala bwani Nsubuga okitegedde tukuterako Fiona Nsubuga n'ensireyinga wamaze dda nga teri muntu antegedde nga n'abanja tamanyi tino okay nga munanga atulaba enamba y'essimu eyita ku screen awo ya mukyala Gladys ng'oli mukyala okola business eyo gy'waliise business entono business etandikirwako jangu kusoza property consultants basobole okubanga munnange bakuyambako okubanga akakuwaliisa akatono bagamba emu esinga 0 kakati client ali eyo atulaba ali awo akutunuulidde ayagala kumanya singa ayagala omutwala alambule mumutwalira ssente mmeka okulaba ku ttaka lyammwe okulambula kwa bwereere. Okay. Jangu ku Sozo Property Consultants tukutwala okulaba ettaka ate era tukoze ku bwereere. Muntwala ne munkomyawo watanga gye muntu tenze gye nsula n'enkoma eyo ne sidda oba kinkakatako okudda era kikakatako lwa nsonga oba olina okujja payment plans zonna tudiscussingire ku office tulabe engeri gye tugenda okuba nga ate tukutambuddewo. Kaakati Morini ontutte ku ttaka maze okuliraba neŋŋamba nno Morini nze gwolaba sirina budde naye akavanga taakange kaakano nkwesi zigenda obimala onompereza receipt ku WhatsApp. Sente zo tuzaagala ate era n'ettaka twagala oddikuwa naye tuba tugenda kusaba ojje naffe ku office tubimale byonna mu office ate era olyoka ogende funamu kadde fisaawo akadde jangu naffe otuke ku office tubimalirize tukole agreements everything tukuwe document odde waka. Mbadde manyize kentuusewo n'ensiima nkukwasa ssente zange ne neeyongerayo nze ne nkubanja receipt. Kigwera wano ku office wenyini. Kuba ku nnamba y'essimu gy'olaba ku screen yo gwe munnange atulaba ku TV olunaku olwaleero oyogere ne Morini omugambe munnange akasente mbadde manyina akakwere naye neewaddeyo nja kukoma wati oyo alina ne simayira ajja kusimayiringa okuva eyo emukono mpaka wano ng'omuwadde akasente. Kaakati Morini bino emugamba nti mutwala abantu ku ttako dirambula lwaki nze sibatayiriza mu kkubo nsulaawo muddaawo ne tukimaliraawo nemba joyininga. Anti kati oba olina okujja westuli ojje ku office oba olina you have to open your account with us so that very first deposit you make is supposed to be done at the office. So oba olina okujja ku office naye obanga oli eri gye tugenda wakiri tetukukima kubanga ffe tusiba tutwala abantu ku ttaka tukukima wakiri n'ojja wano naye ng'olina okwesitula n'ojja wano you open your first deposit with us then tugende ku ttaka ate era ojje omalirize. So kitegeeza nange bwe nzija wano ne mmanya gye nnaabanoonyeza olabewo wano nno kirimu ensonga bw'aba n'esente temala gagenda etyo mmanya ssente yo weeraze ogambe nagiwa omuwala mweru nasangawo omusajja omuddugavu osigaze obujulizi. So ensonga etuleesa wano ku ofiisi tugulewo akawunti wakola akawunti eri wagiggulawo kati nkitegedde gwe munnange atulaba ensonga ekuleetesa ku ofiisi wano kuggulawo nkolagana eya bizinesi ennungi jangu tugulewo akawunti yaffe omanyani gwowadde ssente omanyani gwonoobanja era onoobabanjizaawa yekireka Kamuli Road tovaawo nagambye Sozo Property Consultancy bakabaka nowuliddeko bulungi wano nti waliwo okusasula installments so njagala okumanya nene uwo mukyala momo bikola oba bina gye bikoma. Ffe wano tukkiriza okusasula ku kibanja mpola naye ekyensobola okugamba omulabi waffe ali eyo prices zaffe nsaamusaamu so kibeera beta n'osasula mangu kuba bwe tufuna client azze ng'akyetaaga tubeera ne baclients abali need and they have cash so client oyo asobola okukitwala. Kitegeeze bbeeyi si ya waggulu nnyo mba ngisobolera ddala okukyeyimbamu omulundi ogumu ate price ziri fixed kubanga price webanga eri negotiable kitegeeza nsobola okuva wano n'ekintu kyange
prices zaffe ensaamusaamu naye tusobola okunegotiating nonsalirako nenkusalirako n'otwala ekintu njagala ebyokunsalirako bw'otansalirako biba binnemye ebyokugula edda tukusalirako kitegeeza birimu n'okusalako tukusalirako mulina branch bwenyinza okuweta nengenda nembimalira eyo mwe ne mumpeereza ekyange nyongera bategeeza branch yaffe etyeja maŋŋa eryemu buli kimu okisanga wano kiweka Kamuli Road wetusangibwa temwinayo wadde akatonotono nedda akulimba nti ndi seeta aba akufera mubbi kuba enduulu nina kujja wano olina kujja wano atulaba tokkirizibwa okubanga obbibwa kuliba ku namba y'essimu eya madamu Momo etambula awo ku screen yo akulabule akubuulire tebakufera tebakubba ennaku zino sente tekoleka kuba kubi ku namba y'essimu eyitaawo omugambe hallo Carol ne bw'onooba omugamba bitakwatagana agenda kuzzaayo ku nsonga z'ettaka akugambe nga tonnaba kuŋŋamba kira oyinayo akapoloti nti tutandikire kapoloti ebirala bigenda kujja nkugambye mu Sozo Property Consultancy bw'onookuleka ku luno nga tolina kyoweegulidde tetugenda kukusonyiwa wamanga mwagambye mutunda ku mataka ga Bwakabaka ate tegalina buzibu nti buli kintu kikolebwako mu makubo amatuufu njagala okumanya maze oggula ettaka lyange ndi mukyala mufumbo nina abaana abasoma abaana balwala enguudo gye ziri muyina amasannyalaze muyinayo amasomero muyinayo amalwaliro oba muntwala mu kizikiza ne musuula eyo n'amasannyalaze gayinza okuba tegaliiyo ettaka lyaffe eddungi nnyo ate nga kibuga tulina amazzi masannyalaze neighborhood eri very fine abantu gye bali oyagala okutwala abaana ku ssomero teweetaaga ate kujja eno mu kibuga amasomero gye gali amadwaliro gye gali so everything is just fine muyinayo ku masannyalaze nze ndi mulabi wa buzannyo na mipiira amasannyalaze gye gali bulungi nnyo mu estate si mwennyini ate nga n'ekkubo kwennyininyini nti ova mu mmotoka tukutute kulambula ova mu mmotoka n'otuukira mu estate so ettaka lyaffe location eri very fine price range ya plots zammwe ez'enjawulo etambula etya kubanga sofa mpulira mwogeranye y'ensanvu oba yesembayo okuba ey'ebbeeyi ennene ffe mu Sozo Property Consultants tutandikira ku mitwalo 75 ekya Uganda tulina 75 tulina akakadde kamu kitundu bubiri busatu kudda waggulu so ettaka lyaffe eddungi ate nga tetuliseera so sente zisinzira ku bunene bw'ettaka lye mba ntwala atulaba mukwano gwange ndoza otegedde gwoba oyinamu obukadde bwe 10 jangu obutwoke tukuwa ettaka gwe olimanya kyolituwa ng'omaliriza okukolerako ebyo byonna byonooba oyagadde okukola wano wenyimiridde ndina mukyala gwe bayita Liz era enamba y'essimu eyitaawo bweti ya Liz agenda kubanga akuyambako kunnyonnyola obutendera kiwono tugenda kukuliramu katono naye nga tujja kubuulira emitendera mu details bw'onoobanga omukubidde ku simu ng'olina okyoyagala naddala kusingira ddala ensonga z'ettaka Sozo Property Consultants Liz ogamba otya? Ndi bulungi Madam Fifi ogamba otya? Nze sigamba okujjako nsonga z'ettaka ze zindese ekireka olunaku olwaleero nga njagala n'oyo atulaba ategere lwaki nazze ku Sozo Property Consultants offices. Kakati maze okujja mu nguzi z'ettaka njagala okumanya mponye ntya okuŋŋamba nti tewamalayo mitendera kino tewakikola kuba nzize mpulira ebintu bingi ebyogerwa mpuliddeyo ekkanzu mpuliddeyo obusuulu ate nga bandabudde ne baŋŋamba egyo mitendera mikulu nnyo ku nsonga z'ettaka kati engeri gye nazze wano nga bakafulu b'ettaka we muli ojja kuba onkoledde olunaku lw'onooba ombuuliddeko ekkanzu kye ki era kikolebwa ddi nga nze kasitoma awo gw'omaze okuguza ettaka obusuulu eba annual ground payment nti nno obanga oguza ettaka obwo obusuulu obusasulwa buli mwaka okusinziira ku ttaka ly'oba oguze wawe liba liri kati obusasulwa buli mwaka era obusasula mu Buganda Land Board tewali walala nedda mbadde manyi mbuleka waneeno ku Sozo ne mwesootinga nedda forede tuba tukuguziza ettaka nga gwe nannyini ng'olina obwannannyini so obusuulu obwo ogenda obusasula mu Buganda Land Board ate kanzu eno ngula kanzu ku dduuka zino ez'abagole ez'omuleera ngiteekako erinnya lyagwe ngendo giwa nenjitwala wa ekanzu eyo tetegeeze nekanzu gye twambala zineno eba consent payment nti nno ze ssente z'oba osoose osasula ate osasula mulundi ogwa gomutoziddamu zo okusasula omulundi era nazo toziwaffe oseka mu Buganda Land Board ezo nzitwalayo ddi ozitwalayo nga tumaze okukwasa obwannannyini nti ettaka liryo gye bayita ekkanzu ngenda nampapula ze mumpadde oba muyinawo wano omuntu ne mugamba ono yakulembera abantu baffe nti ono waffe tetubaleka mu bbanga omu muyinayo munnyambako oba Madam Fifi tukutwalayo mu Buganda Land Board ne tukwanjula era n'oteekayo ze ssente
mbadde manyi mundekaawo nze n'enzunga gwensanga yena nga yeeyise nannyini takanze nga muwe ebibye nga nvaawo awo nedda tesobola kuleka kuzunga era tukuyambirako ddala omulungi atulaba kuba ku nnamba y'essimu gy'olaba awo etambula ya mwana muwala Liize agenda kuba ng'akuyambako okwongera okunnyonnyoka ensonga zino oleme ggula kintu okikomye mu kkubo olw'ekintu ekitono ennyo ate kubanga ettaka lirina amateeka agalina okugobererwa amateeka gano gateekebwawo gavumenti tewali agamenya jangu ekireka ku Kamuli Road abasozo bagenda kuba nga bakwasaganya bulungi nnyo nnyini ddala weegatteko obulamu bunyuma weegasseko vali mukyala Charity jebaleko nnyabo kale nnyabo nawe jebaleko kaakati abantu mbategeezeza nti essimu eyitawo yiyo era bw'olaba evugavuga ng'omanya twagitaddeyo abantu bakwetaaga naye nga twagala okumanya nga abantu tebannajja nze ndi muvubuka nkyezimba kayumba kange katono naye njagalamu ebirungi ate entebe mugitunda nnamba nsobola okutwalako ekitundu ne nga naye nziwe ngiteeka wano eno yejjaawo 2 seater wadde muyinako 5 seater nze njagalako eno musobola ojjinguza oba mutunda kiramba oba oyagaddeko tugeze 2 seater oba 1 seater oba oyagala full set kyonna kyoyagala nzoga nze njagalako 2 seater tulina ebika kwe tusobola okwawulirako ne tukuwa n'otwala ekintu kyoyagala tuyinza kukulembesa ng'oyagadde ekintu kyonna si buli ntebe nti eyawulwako tulina ebika kwe twawula nompaako ekyo yo tugitunda full set eriyo nazino nga tuzitunda 1 seater 2 seater 3 seater kyonna kyolina kyosobola kasa kibanga kyekijja ewange kasa kibanga kyekijjawo ate nga kyosiimye tetuyinza kukulemesa kintu kyonna ng'okyagadde wano ku Sozo Properties waliwo ebifaananyi bye muteeka ku internet ku mitimbagano gyammwe ne nkitunuulira ne ŋŋamba kitanda kino kinkubye ŋŋenda okujja nga tekiriiwo omuntu yansoose n'akigula mba nsobola okufuna ekyo kyennyini oba kati mu buli ngeri yonna tuba tusobola okufunira ekintu kyoyagala gwe newoba ojjanga ekintu oba ojjidde ku peegi ng'olaba bakitutte gwe tolina kweraliikirira tolina kufaayo mu buli ngeri yonna tuba tusobola okufunira ekintu ekyo ate mu bbanga eritali ddene kasita ntuuka wano gwe kasita otuukawo ng'ate oli wiringi ekintu okyagala oyagala okisasule kyoba okifuna tuli ne Ronnie okuva mu Sozo Property Consultants enamba y'essimu gy'olaba etambulirawo gwe muganda wange ndaba y'essimu ye omukubirako bulungi Ronnie agenda kuba nga atubuulira bwe mba kina kyenjagala okugula ewaabwe naddala ettaka nzija naki okulaba nga ntandika okukola payments zange omuntu yenna ayagala okugula ettaka ojja ku ofiisi zaffe Kireka Kamuli Road era osobola okujja n'endagamuntu oyitamuko ne ssente ez'okusiba ku ttaka lyo osobola okujja ne witness gwe ayagadde okugula ettaka ofiisi zaffe ziri wano Kireka Kamuli Road nkakasiza ku kinga sinnasasula nti poloti zino ze mutunda ddala ziri authentic gye ziri poloti zino zimanyikiddwa ddala okuva mu Buganda Land Board era documents zonna gye ziri gwagadde okweyongera okumanya nti no poloti zino ziri authentic osobola okugenda mu Buganda Land Board n'omanya poloti number era buli kimu osobola kitegeerereyo ne ku mutimbagano gwennyini era osobola okusaakingako n'olaba oba poloti zaffe zino ziri genuine era nze mukakasa ziri genuine z'amazima era abantu abazze nga bazigula bazirinako obujulizi tewali atawanyizibwa ddala Okay, gwe mukwano gwange atulaba njagala kutegeeza nti kozesa essimu yo beyond gossiping and insulting people oyongereko okumanya nti ngenda kwenda n'abasozo properties basaakingeko babaddewo bbanga ki bakola biki internet terimba ejja kuleetera buli kibakwatako n'eby'ettaka oba oyagala tebirimba nze nga client azze mu Sozo nziza okugula ettaka era mmaze okukkiriza oluusi nzikiriza ngenda kusasula omutima ne gunga ukakafu kiwe nina ati ddala eno kampani gye nkolagana nayo yentuufu tebanziba bantwaleko obusiiba sange nga bagaddewo tebaakoze abantu tebakyesigika abantu bafeera abantu babbi abantu balina ebizeezi bantu babula yes naye kyolina okumanya client waffe ali eyo nti Sozo Properties tumaze mu nsiika emyaka egiwerera ddala 20 naye tugenze okujja mu mawulire ndoza giringa emyaka nga 7 kati gye tukulungudde nga tuli mawulire naye kyolina okumanya nti baclients baffe tuli bantu beesigwa osobola n'okugenda ku simu yo n'ogenda mu URSB n'osaakinga n'olaba Sozo Properties byonna ne babikuleetera ebikwatagana ku Sozo Properties kitegeeza muli registered tuli registered mwakkirizibwa okukola kye mukola twakkirizibwa okukola kye tukola era tukolaganye n'abantu bangi nnyo ebbanga lyetukolaganye nabo abatambudde ne Sozo Properties bamanyi ddala Sozo Properties kyeki gye bakolagana mufuuza sijasanga nga mwadduse mwagaddewo office mwasenguse naye era bino byonna mubitwala dya
tetusobola bitwala kuba Sozo Properties tetukyeyiya mwakikuba ndikuba bede kwate namba y'essimu gyola bayita ku screen awo mukwano gwange okubiira omukyalo nomugamba omubede nange omubede munnamwe nzize ninamu akasente kange njagala munguze kuba nategedde nti ddala benkolagana nabo batuufu otyo Santos oli mu byattaka oli mukugu ddala njagala nkusoya ekibuuzo kyange eky'ettaka nsobole okujja okuteekayo sente zange ng'omutima guntegese bulungi tewali buzibu nina ekirooto kyange kyakuzimba ssomero njagala 5 ku 10 njaawo oba sijaawo essomero tuba tugenze wala essomero liba ddene naye bwe mba nkumenyeddemenyeddemmuko okusinziira ku bunene bwalyo kuba nze mpulira ndi mubedde mu by'ettaka mba sigambwako so omuntu eyandyagadde okukozesa 5 ku 10 obulungi bwe mba ku breakingiddemu nti osobola okuteeka ennyumba bwaguuka ate nga ogenda fissawo n'olujja kumpi lwenkana fuuti 2 ogenda kukola ebisenge 3 ofiseko n'olujja ennyumba eyo ejja kwa 25 ku 5 eri 5 ku 10 okyalinayo ekibangiriza ekiwera nenkola ne kagadeni yes osobola oteekako kagalaji wali noteekako kagadeni aba omanyira ennyumba z'emirembe emitebi yes obeera nga kalungi naye nga oli agamba akikola atya so ekirooto kyange eky'essomero ekigobye sikigobye nkyongereko ku ttaka eddala tuba tujja kwongerako wakiri owezenga 10 ku 10 oba okusingako awo 10 ku 10 nenkola akannasale kange ndowooza gwe mukwano gwange ali waka otegedde kuba bida mwami Santos ku simu yaawo ku screen omugambe kati nze w'ekirooto kyange eky'essomero ompa amagezi kinsomero nti kirifaana litya njagala bwe riti gwe tujja gendako mu kalina tugendeko mu bugazi bwe buti tusobole okuba nga ate tukwasaganya tubagambye wano ku Sozo Property Consultancy ekisooka kya byonna callback tune yaffe tekopebwa oba weewaza obufere payment si zonna tuzikolera wano oba weewaza obufere nti jangu tukwerambulirize ettaka tulikuumira tulikulambulira tewali muntu ajja kuyingira wuwo nga tateekeddwa kuyingirayo jangu obesige tojja kugisa ko Madam Fausta oli bulungi mukoma ku bino butanda bw'abaana simanya bwa mu nnyumba mugenda up to weya wano tutunda ebintu ebyenjawulo ebintu bingi nnyo tutunda ebintu eby'omu bulamu bwa bulijjo tutunda ebintu nga eby'omu saluuni tutunda ebintu by'omu ofiisi tutunda ebintu by'omu jimu tulina ebintu bingi ebyamasannyalaze TV nsobola okubikunnenyera bingi nnyo so wanabinenya ne TV muzitunda tutunda TV ennungi ennyo fridges tulina damage olina saluuni yaawo osobola okujja n'otwala eby'omu saluuni oba olina botiiki yo tulina damage zikola mu botiiki ebintu bingi nnyo bye tulina wano ku Sozo Properties entebe mukola za miti gyokka nti buli office mugiwa muti oba mulinamu n'ez'ebyuma tulinamu n'entebe ez'ebyuma tulina entebe ez'ebika ebingi tetukola miti gyokka tukola buli kika kyona kyoyagala okisanga wano ku Sozo Properties ekintu ekyo twakimala mwakyesigaliza kuba ku namba y'essimu y'omukyalo oyo eri awo ku screen abeere nga ate munanga akukwasaganya bwe manjagala kusiika chips naye otandika bizinensi ya chips muyina buno obuzisiika nakonsobola okukafuna nnyo nga bulungi nnyo twala akomako akasiika chips n'osiika chips bananga olidda weebaza Sozo Property gwe munnange abadalooza nti byakusaaga nedda kuba ku namba ya Madam Fausta eyitaawo wansi ku screen yo asobole okuba nga akuyamba mukaye munenze njagala kakusiikira waka baana chips nkoye ekikalayi akuweereza akantu abaana bagende ku omulembe oguliko omulembe ogwaffe kitegeera gwa mutimbagano banyumirwe chips nga n'oba toli waka beefumbira ate ne beerira jangu ku Sozo Property Consultancy nga bwe tugambye basangibwa Kamuli Road payments ziri waabwawo tewali kugamba nti sindikira gundi ane namba z'amasimu era producers tekawo nozira bezigendako sente zo za njawulo kuzabalala twagambye call back tune yaabwe bokka buli wawulira omuntu oyo ngagamba bali kubira Sozo Property Consultants ngomanya okubidde omutuufu Fifi the Queen mukyala nsibuga omubwati gemanya gange mbadde kireka ku Sozo Property Consultants tusisinkane ate omulundi omulala. Thank you so much for loving us, thank you so much for supporting us.